ebiseera ebisinga tusooka kugezaako. Awo ni tusooka tumanye ekintu kitestinga kitya. Gezaako kweno movie ejudemu action. Erimu comedy. Yali eyogera ku mwana ow'obuwala. Ali skilled, mugezi, ali atya, ate nga princess. Subscribing nga kubulira erinnya lyako, genda kasanga ku Telegram account channel yaffe. Kubwerere ka episode sa 48 ka movie kano. Telegram yaffe eriyo movies nga 12+. Eriyo series nga 2, full movies nyingi. Nenga mwebale kwekumirako, mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga, mwebale commentinga. Fabuli wa mukomentinga mtu makinga kuba nti tweyongera okubawa. Buli watugezaako okubawa said wano. Gana, so, tuba movie update, nga wetulinda kaseda kanaba kajja akalala. Batigenda mdescription, okebele link, oboko esi namba yesembia 51. Webate kutusiza ku movie eno kwesa namba yiteko kutusako. Then watuka ku channel ya fenonya ka movie akaitibwa Princess GU. Abamu bakaita Princess Jizu, batu bakaita Princess GU. All episodes available at our Telegram channel. What you need to do is to subscribe and looking for the link or use that number in this series the one. Movie update, Jinya Media TV. Arise, subscribe for more.